kwaniriza nnyo program bera n'essuubi omwanjuzi ndi Marion Nakitene nkubuuzaako gyonna gy'otuusaako engalo ate naddala okubanga odduukirira abantu be tukuleetera okubanga obakwatizaako tweyanza nnyo okubanga batukubira amasimu ne batubuulira obubaka bwe muba mubasindikidde olunaku olwaleero ngenda kuba negatibwako munnaffe si gwe mulundi ogusoose okutukyalirako wano ku program mbeera n'essuubi nga zaamu aba baweddemu essuubi ye rashi atwala ekitongole kya Kirooto agenda kuba atubuulira ebikirakaawo era abasinga mumumanye nkwaniriza nnyo ku program mbeera n'essuubi nze asinze okusanyuka ate era banange nsooka okubeebaza mwebale nnyo omukisa guno gwe mutuwa ate okujja okulabikako wano then n'abantu ne bayongera okumanya bye tukola ndi musanyufu nnyo okubeera wano ate omulundi guno tujjukizaako erinnya amannya n'eddoboozi bampita Mulindwa Rashidi abasinga gwe baakazaako Soja M Rashidi nga ge nkozesa ago ku bya music kubanga ndi musajja muyimbi ekitongole kitambula kitya so far because twakoma okulaba nga tukyalidde kwano bana ddala mu biseera bya COVID. Ekitongole tekibadde kibi mukama Katonda atugabirira nti wewaawo tetulina nnyo obugabirizi bw'amaanyi tiwabuvamu abantu balya ebitongole ebinene oba tudduukirira kibadde tekinnabaawo ne kankati nsuubira nti mukama ajja kuyamba kubanga nkati twakakasiddwa twaweereddwa tuli legalized kubanga oli it was kyalinga personal mukwagala kwange ne kati nasalawo ne ngamba nti we ate wembanga avudde mu nsi kitegeeza biba bikomye wano niwe kibanga kiri gestalingiddwa nti nembanga siriiwo nembanga sikyalina maanyi nkaddiye kisigala kikola ki kigenda mu maaso so ogwo mukisa munene nnyo nti kati organization zonna ezandyetaze otudduukirira kati balina okumanya nti badiringa n'abantu abali registered and legalized. Ndoza kati we mukiregisterinza ate ebyokolebwa bigenda kweyongera kuba ali mubadde mu bikolanga era byeyongedde dda kubanga we kibanga kiregistered nti emirimu ate kati gina kubeera ddala nga mingi ddala kyovola kati twagala obuyambi bw'abantu batudduukirire tulabe nga ate tubanga tukoze bye tukoze nga tubaye tetunaba registered nga sofanti kati ennyumba kumi zimaze okuzimbibwa eri abantu bwe tusanga nga basula bweru obulamu bwabazitowako nyumba kumi kama Katonda zituzimbisizza ndeka tusuubira nti ate this time ekibanga kiri registered naffe tujjafuna ettaka lyaffe tugambe nti yes kati gano ge gano amaka ga Ekirooto Mission tuzimbyeko care home tuzimbyeko eddwaliro kya Biroto nga ne government neweebeze era abantu muliwo mu yes kyekyo osinga kwettanira kuddukirira abantu kikola ki abantu abakadde naddala baabaalekebwawo abantu abalina obulemu then n'abaana n'abaana abaana mubayamba mu ngeri yakubakwatizaako abaana mulimu abaana ddala betufu na mutufu nga talina muzadde obulwadde ensi ya Ghana talina famire memba mutufu ng'omwana oyo olina okusavinga future ye kati nga omwana ono gwe nasanga tunda amagyawo omuyita Gideon nga ndaba emyaka mito atembe ya magi tegali mu future ne mugamba Gideon olina ky'osobola okukola ekirala kalina abazadde naye nga yavaayo eri kagadi kujja kukirekaawo kulaba ng'anoonyeza abazadde nabo bambi naye ng'alina maama we yeka yeka nga tunda magi ne kati namujja ku magi ne muleeta ne mutwala mu carpentry school awo ekireka naasoma kakati omwana asobola okukola emmeezi ennungi asobola okukola ate asobola n'okufuna akasente kaweerezaako maama wa mu kyalo so kati nsuubira future y'omwana oyo kati eba ntangaavu obutere embeera ne ya COVID-19 abakadde infact basinze nnyo okukosebwa abandi batwalidde ekyokulya babagalidde gye babagalira nabo tebasobola kweyiiya embeera ogiyisemu oti embeera mbadde ng'avuga kagaali kati nina abakadde abali eruweero nokavuga nokajja kati nanti mbeera kireka nokavuga nokajja ekireka nogenda eruweero nokavuga kata by then nga sinema registered tebasobola kumpa sitiika tegeera kati nokavuga nokajja ekireka nokazza ekayunga nokavuga nokajja jjukira luubo olina otwalira eddagala nga balina ebirwadde bo oba olina obatwalira eddagala olina kukola kikati ng'olina kuvuga kagaali era nina akagaali kange kali awo nkayita baazirwanako nakapakinga kalinda in case nekati ndoza bijja iyo wali tosobola jivuga
piki nali sola jivuga kubanga nali sije kakasanya atenga newe mbanje kakasatira jajikuwa segeera atenga bobu gali tebatukwata ninga piki zo zili kochi time wezi koma ninga kagali ovuga no ovuga no kola chi ate bambi nebaza na basirikale abansanze nga kulugudo mu bisaya covid ebyo nga obudde bunkwatide kulugudo omusika ina gamba e Ekirooto nkumanyi bambi tujangu wano kwandikire baluwo tambule nga obudde bugenze ya na kubaluwa no tambulira kagali no tukajyo tuse no komawo okay kakati embere yebadde tambula bweto kati abantu ababadde bakudukirira kuba manyi nabo babadde bakosebwe kirwadde kya covid 19 munyingiza yes obadde okolo otyo kutetenkanya ng'abantu nga abo boddukirira obatuusaako akawunga ekale ekyokulya omanyi bagamba olina okubeera omugezigezi ng'obwana waki bwomusota kale nange nafuga ali magezi nenzijanjiyayo jampa zino siolaba kati wenjiya jampa zino nenzikuba era ng'ojja mu tawuni eyo nozinonya oba olina omukwano gwayina ekiduuka nga biri waka n'omugamba n'agamba ninayo nzina waka gyeziri nogera nozinona n'ozimugulako ate najye nawe nojja n'ozikuba kati mulimu abantu ab'omitima emirungi mu butuufu nga bale teyeetaaga jampa eno n'olwokuba nti agala kusapootinga n'agamba kankuguleko jampa nga ssatu kankoleko kino then n'oli agamba nti awadde embeera eganye omutwalo guno kangushyalinge ne Rashid so ye embeera gye mbadde nsurvivingiramu wentyo yeah. Okay. Kakati kipya kye mutuleetedde omwaka gwo guno tuguwonzika kati ekipya ekiriwo nti every end of year tuba ne omukolo kwe tugabirira vulnerable groups ne tubawa ka package yako kubanga January ayokya okimanyi January ayokya kati tubawa emmere eyo ebayise mu January teba ya Christmas ntuba kuwagabira Christmas no tujibawa ebayambeko mu January awe nnaku ezisookezo ziba zookya era tubagambe emmere eyo obufunye ko kyo yakoku nnaku enkulu awo bako ne koterekako okatereke eri embeera weegaana okajeyo nkati esazo tuli mu fundraising ammere tujeetaga kubanga omukolo gutuuse tugukola buli mwaka kati gutuuse gulio nga 11 December tugenda kubeerawo tugenda guteke kireka ku ofisi zaffe wenyini nyini mu Kamuli zone C abakadde abo n'abaleeta abakadde abo mu kyalo eri ate bosi gena baleeta wabula nti kati twetaga emmere nyingi nti ate bo tugenda batwalira tugenda kukola food distribution door to door kati bana abawano betuina mu zone mu area yao betugenda okunganya ebi bo already bagenda ku benefiting awano then abalala bali betu abo mu byalo tugenda kola food distribution so December eri busy nenga tuba tuina kuba na mmere sabuni sukari ebyetagisa bingi ebisinga kale tugambe sira muli tadde ku mmere tubitadde ku mmere kubanga oye no engoye engoye kati tulina tuine engoye kati kubage nane bazituwa nga olusi nyingi nnyo nga tulina woziteeka ate mmese neziziyingiramu nezizirya kyegeera kati ne bootwalira tebakyuse oba omuwengo yabiryanakyuse tuba tulina okuzifuna ate uzisengekemu tomala gatwala ngoye kubanga munanga abantu nga omanyi bagamba gwayo kisingira ddala okuba ekirungi kati mulimu oluusi abatu engoye nga mutuufu akwadde enjunjulifu kati ate tuba tulina ofuna obudde tuzisengeke tukolechi nenga nazo tuzeetaga tetubadde muba mubadduukiridde aba omukyalaleete mutwale nedda ate awo oba omunyoomi ennyo newankubadde luno tubadde terwetaagisa kuwaayo kati tuzisengeka netuzigaba netuziwaayo naye nga nazo tuzeetaaga mukwano bwoba nazo ya okay kati emmere eyo mwetaaga kusinga mmere ki twetaaga omuceere kakati enteekateeka ezo zimugenda kubaawo n'omukolo tenti biki oba bigenda kuba bya ofiisi bya mpola mpola kubanga engeri gye tugenda kugoberera amateeka ga covid nti jukira omukulembeze yatugamba okutuuza abantu 200 mmeka naye kati ffe tugenda baweza tugenda gabira abantu 15 yamu abantu kuba tumuwa buwiki ntuno mugamba twala katowa tumutegezeza lwaki mutegeze lwaki deni ate kumukolo gwo gutuyambako okumanya ebizibu abakadde awo bye bayitamu n'abantu abaliko obulemu bye bayitamu bingi nnyo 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 oluusi batasobola gamba kulembeze ba kukyalo naye kati tufuna obudde netufunako netushyalingako nabo ya okay. Kakati bano abagenda okwetabako ku mukolo ogwo mubayise obayiye kasita yeewulira nti mukadde talina muba bagenda okugjawo olredi mubamanyi enteekateeka nnambulukufu nti abamu tubamanyi betwali tugabirira then ate twakozesezza n'abakulembeze b'ekyalo okulaba nga batutuusako abantu akuba babalina mu bitabo babalina mu bitabo waliwo omuntu mu butuufu nga ekyokulya okukifuna mbe mu butuufu kutoba
kati abantu abo betwagala ba benefiting mu program eno abaana abatayo ulemu abaana abantu abakulu abo batasobola kwetuusaako bintu betwagala nnyo okulaba nga kola ki bafuna ebintu ebyo ya Kakati era ojja kuba otuwa enamba ye yesimu alina kyona kyasobola ajja kuba agiraba okuscreen yaffe yes. Nate abeere ngaddukirira abantu abo kakati watubuuliddeko emabega eri ku nsonga y'okuzimbira abakadde abakadde abo mubasanga balina ettaka lyabwe oba abasinga mubagulira ettaka munnange mukama kyabadde mulungi nti abasinga oluusi baba balina ettaka ate n'abasinga oluusi oyinza omutuukako nga waliwo eyamuwa namugamba beera awo kati tusobola kutunula sikuveeno nti baamuwaawo jasi bamusuza atajje kati tusooka ntumanye omuntu oyo abadde ku ttaka eryo bbanga ki enkolagana ki gy'alina n'omuntu eyamuwaawo kati ng'omukyala tulina omukyala gwe twakazimbira wano bamunandi kaluweera awo kyalo bakitandya lumu omukyala oyo babadde baamuwa akayumba nga bamubudamiza emyaka aga nga talina ubaba emyaka abiri abantu be baafa kati bali nabone batuka na gatu college cha nga sente ezizimbira omukyala zaababula bamuwe kiyumba kiri awo kati nzi natuka nga mulabide banga nimuuza mama kayumba kano kwanga yamboli yanangamba mutabani abavubuka bajja abagala kumusumbu ate muzibe talaba she is blind talaba ne chinkwata konyo ne ntuka ku mukyala yamubudamya omukyala yangamba banange bulijjo kino kyenninda nangamba tufete tuina buzibu twamuwa bamumuzimbira mumuzimbire oba magana nakola ndagano nafe tujikole munange ne tukakukiriziganya era omukyala twamuzimbidde ennyumba twajimukwasiza ndoza 2 weeks ago kyalo kati abantu abaani abakutuusaako abantu abo kati engeri ku social media abantu gye bategedde emirimu gyaffe ate naawe engeri gyetuwa platform abantu batulaba kyobulaba nti amaanyi ate oyina mangi naawe kati abantu balaba emirimu gino gye tukola nga bagirayo ku TV ate bagirayo ku social media abasinga we batusindikira video ezo naagaba bannange waliwo omu abuni mugo bakusindikira mu butufu nga tonena kulinda oba badde onywa kacyayi nga tuswa na kamera muno gamba ka nvuge buvuguzi ntukeyo ndaba omukadde ono oba omwana ono wakizuula nti alina abantu be alina abanene Kampala bali eno badigida wadidu ebiseera ebisinga nze nkola mukama kyantuma ayinza okuba nga alina abaana naye nga nabo tebali bulungi oba oluusi nga bali eno badigida wabula nze nkola mukama katonda empeera ziyandiwadde awo abaana be zidde wange n'ekibiina kyabwe na buli abankwatiddeko okitegeera kubanga abantu bangi balina abaana naye babasuulawo baabaleka waliwo omukyala ebbungaawo omukyala yatuka okufa era ne bamunkubira essimu nti wuuno afa kati waliwo eyakafa 2 weeks ago omwami oyo yabadde kayunga naye era bankubira ne bampeereza ne vidiyo ng'omu afa ne mbagamba abaliwo lwaki temuddusa musajja mu ddwaliro mufacho okuddusa omulwadde nze ndi eno kireka oli abeera eri kayunga kayonza ampeereza ne mbagamba naye what are you doing muddusa omusajja mu ddwaliro kati era nga I have to wire money zituuke eri badduse omuntu musajja mu ddwaliro mbanna akawa yalinga ssente magabe mufune boda erashi ng'omusajja mu ddwaliro nga bangamba nti akutuse wuno yesika era bampeza ne ka vidiyo nga yesika kintu ekyo kinnuma nnyo ne ku ssimu nkaalina naye kyannuma nnyo omusajja asse omukka ogusembayo wabula nga amaze okufa famire yajja kyokka ne bagaba batundera ennyumba gye nazimbira abaana kubanga nze efamire mu kugikwatako nabasanga basula bweru omukyala musajja oyo atonze kayonza kiri kayunga kati okwata ku lw'ebbaala eyo kati omusajja nga amaze okufa se obagala okutunda ennyumba gye nakolasalabako nasanga basula bweru salabako yajja nti abawakawunga oba bakolakyo oba ababudamya kati nkola ku lwa mukama nze sifayo lulwabanga alina abaana bewala mukama katonda gwabandaze nti yono weyakutuka walinyirawo n'ogenda nalinyirawo era neŋŋenda akavuyo no kali awo batuuze bokukyalo bagadde obbaku wabulijjo muliwa mwana nagomoka n'abantu wano natoma n'abantu wano nga mwekwese muliwa bulijjo buli olwayitawo ndoza wiiki emu nga nvanze okufa nga batuuze bankubira nti ennyumba y'abaana bo bagala gitunda yali alesewo abaana abazzukulu yalesewo abaana ate sitoli yali mpanvu nnyo nti munze mukubafuna nabanga embeera gye balimu mbi ngende okubatwala obubaka ebeera nga balimu bambi obulwadde buno kitegeera nemukubiriza amire eddagala yagaana omwami n'agamba mbu yamala kulaba kawuka nkagudde wali kati kamusuula wali
Yali amanyi nti akawuka kakubamu ne kagwa. Yes. Kati ate najoesa nga nti mukyala we alina obuzibu ku bwongo. Kyokka mukyala we muwala muto myaka ndoza kati 27. Awo alina obuzibu ku bwongo amuzaddemu abaana bali bana. Abaana bonna baali balina obulwadde. Ono asembayo. Ye twamukebera nga alina. Kubanga omukyala yamweza aza mu nju. So mpita mgana nge pita mubinje ye ntalo nyingi nyo kati mchala wa mulwani ya nasigala wa makago ye mchala wa ali makago ye na kuwata gana wa kulembeze vechalo atibia genzo kujanga ndili yesterday kati nga nsula nango kufumu vila nengama nti yes kati walingo inamu kutianga bagamba sebo yamba angani aha ushtegeira ye so kankate saazi nondi kati nalimu gumu nyone nwano lutaone rugu atabacha ajitunze nyumba ye waluwa mwami ugwe wapa yali mchala gwe wazimbila kwa ugwe wakomo tunyonyo na kwa wajano yali wabujuko buloba sabi bujuko inyumba bajifuna hiyo ndozo jilawa hiyo inyumba bajifuna katatu waluwa ugwe tu waka jia mchibilo wa mula wa mwami oyo wea ya sula mchibila uyo ngena mula wa uyo tu wamu jia mchibila baita wano ekachiri lugeye tu wamu jia kuchibila nga sula kuchibila ngomu Ina mbera jali munga sinunji nekati inesanyo ntikati Gansula kuchibila taina bantube inesanyo taina bantube kati Ekirooto Mission ye family ye era kansala we kitundu echo ya mku vile simu na mundaga na ngamba munange sina busobozi nandi wade nzen soko kuyamba na sina busobozi sawa zino kati omwami ye yali ategera bulungi kubwongo omwami ategera bulungi na kati twamupangisiza na kubanga ye sinya sene nyizi muzimbira twamupangisiza ali miaka 7 mu nga mukaga ne kati azemu amanyi tama kweliri sawa zino wade takola banga mbade sinafuna mulimu gwe mfunira ku miaka jenga bwo mulaba kalingo era soka kumugabirira kusoka kumutereza ve mwembera ya rugeye chiri kachiri wanu wakiso wanu wanu wakiso kakati naita ina taka taina ina taka kankati neji yali asula wansi kuchibire eri bali wa muwabu winga kugamangalinga akume nimiro nenga asula mukantu bwe akati nga wokalaba kaako nga mwasula osege kati no mpangi sidiza mu town town kali mpangi ne pangi sa mu town yao kati ngenda yo nyentwala ye mmere ya okay kati ebyo byo bimu kubirubirwa bya oba kubirozo bya Kirooto ndisinga mba mufunye takali ya mu abantu ngabo muba muleta bachi singa tuba tufunye taka abantu ngabo baba kya solo kudabirizibwa ne babera wono wadda mu mbeera ze mutufu nga ateredde ni mumuwe ntandikwa ne mugamba genda wetandike bwabanga taina jadda ni mugamba yes lima ofune ekyokulya ate ettaka eryo era liba lijja tuyambako okulaba nga tukola ki nga emmere tetukyagigula tulimirako ofuna ofunyika Diana kamwe ne mutambuza yes ebintu bingi byenjagala okukolera ku ttaka eryo Ekirooto Mission byeyagala okukola mu butufu tubireke nga legacy n'abalijja balisanga ne bagamba nti ettaka lyo tandisa okusuula enkesi kati omwaka ogwo gujja njagala ebebera campaign wakati bino byokuzimbira kinnoomu bino sente ziba nyingi ate bimbonyabonya nyo obuna abona you struggle kutuka kuchi okulaba ngofuna sente okraising a sente niwe nasobola okukola wone bibanga bisulo yes kati bibanga bisulo emutea ko sawo obera nabawo ate kati ato msawo we agende kalanga lata agende ni kati obera nabawo nga bali awo ate eliya batagala basitulawo basanze bona abakoloti abasinga kati waliwo nafana waliwo mukadde yafanga ngamba mutabani lwaki tontwala ngamba mukama Katonda obutuufu nze mbanjagala ettaka eryo ona talina famire nga niwo abavudde mbulamu bwensi mumutekaawo nawummula n'omanya nti wali kijja ya olinda abantu benga teri yo tukyalirako ddika kyesaa zino ku ofiisi yaffe tugenda kujja ekiri ku ofiisi esaawa zino tusikiringa abaana bana abaana balina mu talentsi tubasomesa okuwa ebivuga gitaazi keyboards ebivuga bingi then tuyinawo n'abalala betukwatirako mu mbeera kati nga onasoma onasoma ono Gideon asoma ebya carpentry naye tumusasulira butereevu tukyali program mbeera n'essuubi tulina Ekirooto Mission
wale wanali ku social media omwami oba ya postinga ku page yo na gamba nalo ekirooto na gamba ndi munaye abatwala group eno mumbulire nalo se kino na kino na kino naye mumbulire ki kitegeeza ki nenga Ekirooto Mission te kitegeeza kuvunula birooto byammwe bye mba mulose just kuzza mu bantu manyi suubi n'okutuuka ku birooto byabwe bye baayina ne biremererwa y'ensonga y'ekitongole kino ndooza tujja kuba tuwummulamu nkomewo n'ekitundu ekyokubiri oluvannyuma lw'obubaka buno tuseguka. Oli mukulaba Star TV emunyenye yekwanga. Program bera nesuvi tuchage na maso kino kitundu kya kubiri okyali ne Marion Nakitene wana ku Star TV emunyenye yegwanga tuline munafe owa Ekirooto Mission akwatizaako abasinga obungi ababa balemereddwa naddala abakadde okulaba nga batuuka ku birooto byabwe kaakati jampa zinazeeta zazijjawa era ku sente mmeka kati jampa eno essaawa zino eri ku 5:00 olw'ensonga nti ebintu kati byalinnye bbeeyi ogenda ogitunulamu gw'ogifune branding biki biki kati yeri ku 5:00 then abagyetaaze tukola delivery abaabano abali bandiwala nnyo ab'ebweru nabo tuzibasindikira tukozesa kampani zino nga zibyekyawa biki biki ebyo zibatwalira kati then abali mu ggwanga wano bali Jinja Road osobola okujja ekireka then abagyetaaze ngaali mu kibuga era nsobola okuvuga n'enzija n'enzireeta ya Atute nyingi omusalirako. Atute nyingi nsobola omusalirako. Ya. Biki ebirala bye mutunda? Waliwo t-shirts na zino jumpers then ne music albums ezange kubanga nagambye musajja wa music ate Ekirooto Mission yava mu music yava mu luyimba lwebayita Ekirooto. Tomwa musubi eyo jobera nga program yo wegamba so yava mu luyimba olwo lw'Ekirooto nefuka organization okay era nga etambula bulungi abantu obakutteko kuba tubiraba byokola byeyogerera nze ebiseera ebisinga ngeera neŋŋamba bannaye mukama ayina amaanyi kuba waliwo entuukira nga ndaba ebintu bizitoye ne mukama mpanguza n'empitawo bannange ttiimu yange Ekirooto Mission mwebale nnyo okubeerawo Ekirooto Mission group nina group naba diehard ba OBZ benasomako nabo ne bisasomako nabo nga bategera tunaitako mu somero gye basomera bannanga abaana abo bambereddewo then nabana abaana bano bandi UAE bannange bali eyo batoba ofuna sente naye alaba n'agamba nti Rashid mulabi ayamba omuntu bw'ati nasindika
Eh, nasindika omutwao, nasindika emeka. So baganda bange mu abali mu mawanga agayo e bambi mwe bale nnyo baana mwe. Naddala abaana ab'obuwala. Mulina emitima. Muli mu muzikolera mu bugubi naye ne mugamba nti ate katulabe nga tuddizaako Ekirooto Mission. Okay. Kakati ekibiina kino kiddukanya nani so far? Kibiina kino nina kabineti kati. Nina kabineti, nina Evreni Kobusinge ali ku kabineti yange, nina Agnes Kakande, nina Mulindwa Ramla, nina Nicholas Chirumira, nina Apio Flavia, ninako Abias Natukunda, ninako Sauda. Ninako abantu kugamba kolagana nabo kabineti ya abali kabineti bengama anti baba baba na abali na bestimenye banaite baganda banati muri banja Ekirooto Mission muri banji bestanna menya naye nga kabineti we imiride awono batono ne kati omanyi kino kintu ekyatuuka njagala okuwebwa amagezi siri muntu emalirira ndi muntu agala okola n'abantu agala okuwabulwa so buli muntu ampa amagezi musembeza ya kakati omuntu waba alabye gwe yeetaaga okuyamba naddala nga abakadde ngaabo oba akutuuka katya akati omuntu yena yina mu butuufu nga alabye yeetaagisa yeetaaga obuyambi era nga amulaba really yeetaaga mu butuufu osobola okuba ku namba 0752 73 81 77 oba 0770 36 35 47 then out what solo kuja ntukirira omuntu oyo ne tumanya nebambi to tuyitira mamawo to tuyitira jajjawo enyinzo kuyitira jajjawo wange nga ali bubi nga naye nange ndi bubi tulya yo mukyalo basigala babiri nenjo egenda tuku kati awo boyo nokuba open jo je tuli out what tujja kuyamba naye abasinga bisinga okunku okumala mu amanyi omuntu akuyita banange wali yo mukadde nabona no tuka mutufu ogenda kuluwa jolwa okubera ngo tambulya mu bulamu bwo mukadde oyo ogenda okukitegera nti oli ali mutabani oba ali muwalawe yes no gamanti singa atubulira osanga yegwe twandiyambye n'abasobola okuyambani muzadde we yacho bola manti kati ntwang jaganyuka kyo kuyamba abaana abataabo nti abaana batwe tubayamba abate bajja kuyamba abakadde kati mwagala okuyamba omukadde ate soko yamba omwana omuto omuvubuka musomese amachi amakuru g'omukadde ajja kuyamba kyobola bantu babere balambulukufu ebeera mulambulukufu tugambe bannange embeera ya Ghana nze ne maama wange tuli mu mbeera bwetyo banze ne jjajjange naye ate totulimba totulimba tugamba nti omukadde nange namusanze eyo tegeera nejjajja n'omutendeko ogulimba tompaayo so tubeere open nnyo baganda bange tuyamba abantu obanga tuno kati wa wokoma ku bitundu byegwanga ebyenjawulo wokoma n'ogamba omukadde waba sukano situkayo kankati ku certificate yange ndi abako nti nationwide ekitegeeza nti nzikirizibwa kukola eggwanga lyonna ku certificate gye tulina Ekirooto Mission eriko nti eggwanga lyonna so nsuubira nti kati oli wakuyitira omukadde oba ewa budaka yeyo mukwano budaka ngendayo bugiri ngendayo yumayuga yo yonononona natuka yo mtambu deba ebifo bingi nyo natuka kone lakai yonawena ntuse yo abantu wakade mbatuki lideo na ngenze yo kawefuwe wakuno nyaba kukwasi zako kawefuwe wakuno nyaba tukwasi zako baganda bange njagala bannaye bobanga olyeyo ng'olina ekkubo olyo nalyonalyonna oyinza otutuusa ku muntu ayinza otutukwatizaako okulaba nga twongerayo Ekirooto Mission mu maaso munnange tukwaniriza tukusaba singa nokufukamira lwakuba enkuba etonye enkubi enimbwa ebitengo naye nandifukamidde naye nga bobanga olyeyo nso otutukwatizaako baganda bange twagala kulaba nga tukola ebigenda mu maaso ebinene tuyina ebirooto ebinene ebiruubirirwa binene nnyo naye kale awayo obuyambi abeera omu ku abo abatadde ettaffaali ku kuzimba Ekirooto Mission kituufu ate nze erabayo buli muntu ampa ekintu I write you down nina ekitabo kyange nkuwandiika mu kitabo ekyo mu butuufu amannya ago nange mba nsaba mbajjukira ne mbasabira ne ngamba nti abantu bano omuntu ono ya
Kubanga mulimu munene munanga bakadamu batufaako abamu ne makolachi kati walowe tupangisiza esazo nina gotupangisiza mukire kwao nino gotupangisiza ne rugeye ababera muyeko bamuteeka uko ku muntu amubera walu kati oli kati ono mukadde yenge jali musajja atacha ina kumanyi abera yeka kati ate waluo ono mukadde namujja kulerwa nga asula kulerwe kati ye aline muwalawe aline muwalawe basula mu nju ne muwalawe wechile kwa weogerere Okay, butelevo tuchagena maso ne program ya fe beda ne suvi tuchaline rush kati enteka teka zo kuyimba zo imiridoti enteka teka zo kuyimba bandi ya fe ya malo kolewa ajukia na yu wajita Ekirooto Mission bandi edanga bandi yeyo mama wange yagendo kufa numugana wange goba kanzi takombi serebio alani noza mwamu la oyo yagendo kufa bagendo kufa wonga tukozi enteka teka Suka nkati ndozo labe mpaji ezo bili za mvako. Nandi wade na guamu dama njini ngamba. Wewa nga mvako kanyongere genda na oje bali basanyuke. So bandi ya feweri. Ilani kuruna kuoro wawa orokulisa wakade tuja kuwa wamuka entertainment ya katono dadala. Okubala ganti bandi ya feweri. Bandi ya feweri ajagalo jipangisa Ekirooto Mission band. Otupangisa mnei budu otupangisa manya sente zobo tuwade ziba zigenda kola. Yes. Kati omukolo ogwo aine ebintu byonna ebyokulya ajabuzi oba naye yetaga appointment. Aine ebintu byo ebyokulya. He ajabuzi neka kati twatwaga kiba kirunye tuifuna mu time wano kuba tulina okubisotinga before that day tumanye nti omuntu agenda twala package ki omuntu omagenda agenda na package ki. Soka tulina omumanye obunji obuliwo mumanye buli omu afuna ko kilometer. Yes. Neka tuwebijja kolo lwenyini nyini olusi binzo tuzi wali okola ki. Okuwa uzamu no kugera nyakati tubifuna before lwa bitu yambako okugerera abantu abane tukola ki ne tuwa singe kancho na gena twala package weti kilo za sukari wezi ki wezi ti so checho okay that is sent and call tuzaniliza kubangira nazo zikuze singo kola nti waluwe ebimu bye tugenda munga kati nga tent yezo ebikibe na nane kati obyo byetaga sent and call kupangisa tent ngena bela office wenyini wagazi wagazi ngena kubera ku office wenyini nyini wagazi dala Mirai wali ne studio za fe Ekirooto Mission ya ate okusomesa abana bursaries bamulekwa esawa zino ntichibate tubade tuina batono dalanga babiri betubale tusomesa ngokusoma kuchagiwo kubanga ensonga eliweti ntichibale tetunafuna nyo ba sponsors mukwano kati omwana oyo okumuso okusomesa abana yabanga banji kiba kyali kizibu gye tuli naye tufuna basaponza kyokola bankowo laba tukwatirako abaana abo tusobola okubayamba tuba tusobola nafe okukola kyo kubateeka mu masomero ate tuba tukolaganye n'amasomero kuba masomero manji agamanyi nange gemanyi ne ba demansers banji bemanyi nayo gerako nabo kunteekateeka nimangamba ntifuna abakwatirako COVID yono era tulinga abakyamulimu naye kusomoza ki ennyo gwe kwasinze okusinze dadala okunkosa yeye ekyentambula nti ate COVID era okusomoza kungi kwaleseewo nti abantu abalinga bakusindikira kasente mu butuufu nga naba ate amawanga gaabwe gakola ki gakosebwa nnyo ya waliwo bannayuganda bambi mikwano kati ng'omukulu Padre Dean Nangabo abannayuganda babali UK yo bambi oluusi balumirirwa nnyo ne ate bakosebwa nnyo nabo bakosebwa nnyo bambi kati onogya wekanga nga obuyambi obadde ofuna mu bantu bukendedde kati ate era nga olina okuddayo ku ground okukasolinga nga ggwe Rashid ekitegeero kukasolinga nga ggwe Rashid ate nange kati jjukira emabega kawo mbadde mu bizibu okuba ebatta munnange bizinensi yange esibiddwa ate okuddamu okweyungayunga by the way mpa omukisa guno nebaze ku bantu abanyamba okudda engulu nga studio yange weddewo munnange nga bamuse abantu mwenna buli yatoola kyeyatoola okumpa mwebale nnyo mukama abaddizeewo bambi sina kingi kye nsobola kubasabira naye kyennyinza okusaba nti mukama Katonda atunule mitima gyammwe buli omu ekiruubirirwa ky'owulira nti kyekiruubirirwa kyo ky'oyagala mu bulamu akikutuuseko mukama Katonda kyennyinza kye nsobola okusabira abantu abo
no moyo gw'omugenzi mukama agulamuze kisa ate naawe akugumye kakati era tukyogenda maaso naye otutegezeza nti omukolo ogwo gugenda bategeezezaako nti olinawo omukolo ate obutagamba nti ate mwonoonya embeera ya COVID bikiwe bi ekyalo kyange nti abakulembeze abantu ala ku kyalo nabatuukirira so abakulembeze we nabatuukirira bakimanyi bulungi ati kubanga era n'embeera we badde nga mbi omukulembeze yatusindika nnyo ku bakulembeze b'ekyalo nabo balina gy'oyagala otambula nga mukulembeze akukolera ebbaluwa so omukulembeze namutuukirira era agenda kubeerawo nga ye ne kabineeti ye bagenda kubeerawo abagoberere nti oba tugoberedde amateeka gaki gagundi ga COVID ya Okay. Kati eri abadde yakatulabe yakatweyungako ku Star TV ne programu eno tubuulire briefly Ekirooto Mission yatandika ddi amaze emyaka emeka era wasinziira ku ki okulaba ng'otandika Ekirooto Mission eno ezizzaamu abangi amaanyi kyenyinza okugamba nti Ekirooto Mission yatandikira mu ssomero ate Ekirooto Mission yatandikira mu ssomero ng'akyali mu senior 4 ne nkola ekibiina kya Good Samaritan nge nali nsomera ne nzija bwe ntyo era ng'akyali mu senior 4 ne nfuna tour yange yasookera ddala okugenda e South Sudan okuzina by then nali ndi mukugu mu mazina ga Michael Jackson ogenda okuzina a break dance oyo nga ne bantu wali okuzina mu nkiiko ezizza emirembe 2008 nga ndi mu senior 4 we namala senior 4 ne nzija ne joininga senior 5 awo ne neyongerawo ne Good Samaritan ekibiina nga nkikola ndi mu ssomero bwe nava mu ssomero nga tude senior 6 ne ntandika okujja mu kisenyi nga nzijja mu baana b'ekisenyi tubagulira niigiina biki ne tubakola ki ne tubaleetera engatto kati awo ne nzijja nga nkola ebintu ebyo Ekirooto Mission yaliwo nga n'oluyimba terunakulietingibwa kati oluyimba twagera oddukulietinga ne lujjanga anthem kakati unayimba oluyimba ne maama anzala namagenda osinzira ku ki okuva ku Good Samaritan okutuma ku Kirooto Samaritan okuva Ekirooto kati Good Samaritan naba nga kiri common nnyo ti ebanja abakikozesa eyo ki naye nga Good Samaritan nagikolanga nti ati twekuŋŋaanya nga ku ssomero ne tubangako ne bannange tuzioze ne kilogramu za shuga nga 5 tolako 2 tuziwa abantu abatalina bwe tuwe twajjanga tukola ekitegeera ebitabo ne tukuŋŋaanya ne tugabira abannaffe abatakola ki kakati wenva mu ssomero nga nkuzie ntandisa obulamu bw'ensi awo weŋŋendera mu maaso n'okuyamba nga katuno ke nnina kentwala maama ewaka ne mumalako kyenkana buli kyali ayina buli walaba naye gwe ennyambya gamba nalabyo no bambi talina bulanketi gitwale nalabyo ntalina kati maama yali ate omutwe omunene nnyo mu kino ekintu yannyamba nnyo so weyampa amaanyi ago ne ŋŋamba nti yes kati kaŋŋende mu maaso kati tuyimba oluyimba 2018 tukuba Ekirooto oluyimba lw'Ekirooto ne tugamba maama lwaki ebintu bino ate tetwongera nnyo ku bye tuyimbye mu luyimba bino tubisse nnyo mu nkola n'okusinga bwe tubadde tukola yaŋŋamba tewali kiganyi so ne tufuula oluyimba olwo anthem eya Ekirooto Mission era bwetyo nejja ebeera Ekirooto Mission naye nga people call it an organization ninga ffe tukikola nga ffe naye olw'okuba nti abantu nga balaba ebintu binene nnyo nga bo bamanyi nti it is a registered organization eni anabagifunding ne by then nga we don't have even anyone ayinza okuwaayo omutwalo ayinza okuwaayo ebiri kati abantu bazze mpola nga balaba emirimu gye tuvudde walaba emirimu giri emikadde agamba kitegeeza abantu bano bwe bakola gy'ebiri babaddewo ebbanga so nejjanga erinnya mpola mpaka wano we tutuuse ne batuwa certificate nga tuli registered organization NGO 5 years nyaka itano no renewing nalaba nga CBO eba tuba limited nnyo NGO ate yo kiba kigali nayo sasula ku musolo gwe ndeka anyway abavujirizi fa abajjo kwata musa otulabeke kwa kataba mbali nokusasula office weli mbali nokola ki okusasulawo
n'abakolamu bayina okusasula wakati bamiri eriri gestadi oyina okusasula abakozi abakolera kati obula abaganda bange kati byavudde okuba nti soja M. Rashid ali person abadde abikola lulinga iye kati organization therefore nina okusasula abakozi abakola tewali gwogenda kusindika gundi ntwale emmere kapucholwa nga tomuwadde sente tewali gwogenda kusindika ntwale eddagala eno nga tomuwadde sente buli omu aba yeetaaga sente okitegeera kati awe twetagira ki bafunders. Okay, oje mu bufunze oyogereko eri abalabi baffe tufundikire program. So bannange baganda bange soko kuwebaza abalabi ba Star TV abalabi ba programu eno abeera n'essuubi mwebale nnyo okwekuumira ku mukutu guno abalabi ba UBC mwebale nnyo okwekuumira ku mukutu guno atwongera okuwebaza naddala mmwe abavayo tudduukirira nga omukyalo ono bambi alesa abantu ngaffe abeetaaga obuyambi abeetaaga okukwatirako nammwe ate ne mutamutenguwa omulanga gwe ne mukola ki ne mugwanukula kakati nno muganda wange agala okulaba nga obako kyotutuusaako obuyambi bw'otuwa oba enkolagana gy'oyagala okukolagana naffe ennamba eri 07 52 73 81 77 eri mu mannya aga Mulindi wa Rashidi kati ne tubaako neya MTN eri 07 70 36 35 47 eyo nno eri mu mannya aga Francis Agadi ya MTN mwebale nnyo mwebalire ddala tukyagenda mu maaso n'okuweereza tujja kukola bingi paka Mukama Katonda lwali salawo nti atujje mu bulamu bw'ensi eno. Wewaawo Rush omuwulidde nange wenkomye akuddira muliyimba taluwoomesa naye mudduukirire oyinza okumukubira nti owaayi ninawo wano kilo 5 ez'akawunga owaayi ninayo wano kilo 3 ez'ebijanjaalo ojja kuba toyina gw'okwatiddeko oba ojja kuba olina etafaali lyoba otadde ku bulamu bw'omuntu. Tukwebaza okuba ng'obadde mulabi mulungi owa programu eno eya Star TV emunyenye y'eggwanga ebeera n'essuubi era tugenda kuba tukusibulira wano eno. Twebaza abo bonna ababa batukoze eki ababa batuwadde ebintu eby'enjawulo ababa batudduukiridde ne sente n'engoye abakubira ku balwadde betuleeta wano ne mubeebaza ne mubawa kyonna kye muba musobodde ababawadde engoye abawadde akasente ne waba omukubiddeko n'omugumya ekyo nno kiba kirungi nnyo ddala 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 era oba okola bulungi enamba y'essimu eri awo ku screen kubirako aba Ekirooto Mission ate obeeko ekirooto ky'omuntu ky'otuukiriza nze Marie Nakitene weeraba.